Banaga unakutwala myusa lero. Tokuba simu obala ibu tokola chi. Unakutuli ku dax. Haji haji. Sawa ya pilao. Sawa ya pilao mwana chikoze. Mwana chikoze. Good dako. Era nange natira. Natira. Ya Allah ya manyi wa kuleteka tekaze. Abagole babali abagole babali. Eh masuku bagole masuku bagole. Muganda wange runo naruta barulala pole yo ala kwatireko mama ala bakwatireko olugendo lwamu yemisinde gino taka tugende musala banange byo natuna bibanyonyolere yo okujja ko nga kino sha nange obayagala gwange kangende netegereze imara kwetegereza ngabe ntegateka nange wenji patuli mu byeru tikuna kula muganda fe dax cartel ne mukwano gwe momo. So nakurabe kuvimba basanyute twaga kugera ku kintu kiracho no kujjako isanyu lyabwe bebale nnyo bambi okwekuuma abantu bafuna obuntu bungi nnyo mukwana awo ne bakwe ne bekosa ne bekosa nabyo naye mubiyita ko ne mutuka kusanyu lino tuchiyoza yoza fe ababeera okumpi so mbasanyukiddeko baganda banga ne nja abazaala abalongo era Jackson balaze wa muganda wange nyatu agaba abalongo mumanyi. Nenda kubulira muganda wange. Nende nange njoyine ngaba gole nyumirwa mukolo. Aye ngolabe tunyumide omukolo bandange. Amawaiti ge. Eh. Omukolo tumunyumwe. Nenda mwe yalimba yina. Eno katuna wanu kaze. Eno katuna wanu. Eno katuna teka kontana. Eh. Nani ne basere. Choka mbolo itamu. Eh? Mbolo itamu. Leka ne kuleko ne basere. Adao saa vila o. Nenga bandange binyuma byonna. Binyo mabyo nake banange unakutwala myusa lero tokuba simu obala ibu tokola chi unakutuli ku dax. Docteur, Je vais vous montrer comment vous avez fait.
Emi frame kamuite soko mulete bwa frame moju de kumula komu haja tigenda na soko frame haja haja gosi gade Closer, like you're about to kiss. Closer,
like you're kissing, zero distance. Mama, your chin up? Aha. I tell you, I'm talking to you. Yeah, nice. I'm going to leave Dubai. Kiriya, no. We did that to finish our shoots. Okay, yeah. Young cutter. One.